N'ennyabo Mukama yeebala okukuuma n'okukulabirira. Erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe liweebwe ekitiibwa. Weebale okulaba ebigambo bino. Weebale okubigabanako n'omuntu omulala. Erinnya lya Katonda waffe lyebazibwe nnyo era ligulumizibwe nnyo. Mu lugero lw'Omusamaliya omulungi, mu Luka essula y'ekkumi olunywa lwa 3 paka ku lwa 37, mwalimu ebyokuyiga bingi nnyo Yesu by'atuyigiriza ku kigambo okwagala okw'amazima. Naye n'ekirala kye yatuyigiriza mu lugero olwo, okwagala nga tetulina kye tusuubira kutuddiza. Okwagala nga tetulina kye tusuubira kusasulwa. Bino byonna Katonda yabitulaga Yesu Kristo bwe yafa ku musaalaba e Gologoosa. Ndi bwe twali nga tukyali balabe, bwe twali nga tukyalina ebibi, Kristo n'atufiiririra. Akaali kabonero akalaga muganda wange ne mwannyinaze Katonda yatwagala nga talina kyasuubira ffe kumuwa. Lwaki oyagala abalala? Lwaki obakolera ebikolwa eby'okwagala? Lwaki olaga okwagala eri abalala? Ekigendererwa kyo kiteekwa okuba nga toyina ky'osuubira okuva mu oyo gw'owa. Okwagala okutaliiko kakwakkulizo kwe kwagala okw'amazima. Yagala mukyala wo nga toyina ky'osuubira in return, naye omwagale nga ye. Yagala abantu, yagala mikwano gyo. Buli lw'oba n'okwagala naye ng'olina ky'osuubira ogenda kubeera disappointed. Buli lw'obeera n'okwagala naye ng'olina ky'osuubira ogenda kuggwaamu amaanyi. Buli lw'obeera n'okwagala naye ng'olina ky'osuubira ebintu bigenda kukubeerera bizibu. Ekibuuzo kibuuza lwaki oyagala? Toyagala muntu kubanga omumanyi. Toyagala muntu kubanga omanyi nti naye bw'onaamukolera kino naye alikukolera ekirungi. You have to live a selfless life. Love is selfless. Okwagala kulimu obuteerowoozaako. Nga ne Katonda bw'afaanana eri ensi. Ensi Katonda agigabira nga tagisuubira kumuddiza. Empewo ennungi n'atuwa ne tussa. Amazzi ne gakulukuta ne tusena. Enjuba n'evaayo n'eyaka n'ekola emmere ku nsi naffe n'etugasa. Teriiyo Katonda kintu kyawa n'abaako ne kyasaba. Byonna atuwa buwi. Lwaki byonna atuwa buwi? Atuyigiriza naffe okwagala abantu abalala mu ngeri y'emu. Lwaki oyagala omuntu omulala? Lwaki okola ky'okola? Bw'oba okikola ng'olowooza nti nkikola nsobole okukifunamu, okwo kwagala si kwa mazima. Kikole si kukifunamu, naye kikole kubanga muggwe mutuddemu okwagala okw'amazima okwa Katonda. Nsaba Mukama akuwa omukisa